Mbaniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tukola sumbuusa z'omuceere. Ngenda kubanga mbalaga batya wosobola okubanga okola empapula za sumbuusa ewaka n'ozitereka okumala wiiki nnamba oba mwezi mulamba n'obeera ng'okola sumbuusa buli w'oba ozeetaaze. Beera ng'osubscribinga oba obadde tonaba kusubscribinga, likinga video and leave a comment below. So nakozesezza egglaasi 2 ez'eŋŋano n'engattamu ejiiko 2 eza cornstarch. Cornstarch namukozesezza lwa nsonga nabadde njagala ayongere okubeera nga empapula zino azimakinga okubeera crispy, naye osobola okubeera nga tomukozesa n'obeera ng'okozesa just ŋŋano yokka. N'ogattamu omunnyo n'otabula, oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'otabula bulungi nnyo, oba omunnyo osobola okubeera ng'ogutabulira mu mazzi mu ngeri eyo such that gubeera gunoga bulungi. So oluvannyuma beera nga ogattamuko ku butto then otandika okubeera ng'oyiwamu amazzi nga bw'otabula mpola mpola paka tugenda kubeera nga tumikisinga tufoominga eddo ng'eri soft bulungi nnyo nga bwe tugyetaaga because eba erina kubeera ng'eri soft okubeera nga empapula zino nazo zivaayo nga nnungi. Teweerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga all notifications zo obeere notified buli lwe mba nga mpositinze video empya. Buli w'onyiga kade genda maaso onyige ku all notifications obeere nga notifications zonna ojja kuba ozifuna. So osobola okulaba nti kati eŋŋano eri soft bulungi nnyo era kw'ogirabira nti eŋŋano eri ready kubeera nga tekyakwatira mu ngalo, n'ekirala kubeera nti oginyigako ne bouncing back, ekyo nakyo kikulaga nti eŋŋano kati eri ready. Beera ng'ogizzaamu mu bbawero ogisiigeko butto. Okugisiigako butto kigiyamba okubeera nti esigala eri soft n'obuta dryinga ng'eri mu kubeera ng'erestinga. Giribikkeko gireke restinge then tandika okubeera ng'opreparinga filling gy'ogenda okukozesa. Nakozesezza muceere so nasoose kubeera nga nfumba mazzi n'engattamu omunnyo n'engattamu chumoni n'enjiwamukko ne kabutto akatonotono. Osobola okubeera nga kano okayiwamu kubeera ng'omuceere guno tegwekwata nnyo. Then bikkako oleka amazzi gabeere nga geesera. Oluvannyuma gamaze okubeera nga gajja beera ng'ogattamu omuceere. We guba gwabaddemu amayinja omakinga sure nti omaze okugulonda bulungi nnyo, tabulamu nagwo obikkeko oguleke gubeere nga gutokota. Amazzi we gaba nga agatandise okubeera nga gakalira mu muceere, tandika okubeera ng'ogattamu vegetables ze wandiyagadde okubeera nga oteeka mu muceere gwo guno. Nakozesezza karoti, akatungulu ne kawo. Oli waddembe okubeera nga just ofumba bufumbi muceere gwokka like n'otagattamu kintu kirala oba n'ogattamu katungulu kokka. Oba osobola okubeera nga ku vegetables kuno okyusaako ez'enjawulo n'okozesa nga bell peppers. Kawo olina okubeera nga wamufumba n'abeera nga yajja bulungi okuba nti omukozesa mu eno recipe. Then beera ng'ofumba paka nga amazzi gakalidde bulungi nnyo ng'omuceere guli almost like ready. Then awo tugenda kubeera nga tuganishinga oba nga tumaliriza nga tuteekamuko corriander. Corriander eno abeera nga awunyisa bulungi omuceere. Oba osobola okubeera ng'omukozesa oba osobola okubeera ng'ogattamuko ne mint, kisinziira oba okyagadde oba okubeera nga okireka. Then beera nga oggyako obeere ng'omuceere oguteeka ebbali. Osobola okulaba nti guli so colorful, guli so flavorful, tasty. So yeah, yeno feeling yaffe gye tugenda okubeera nga tukozesa. Then osobola okulaba nti oluvannyuma lw'eddakiika 3 ddo already emaze okubeera nga erestinga yonna egonda. Beera nga kati oddamu okubeera ng'ogikandamu eddakiika 2 ku 3 otandike okubeera nga kati osala pieces ez'enkanankana okusinziira ku pieces z'oba wootaaze okubeera nga oggyamu eno ddo. Then oluvannyuma tandika okubeera ng'oziroolinga mu ngeri ya ball. Neeyanza nnyo okubeera nga musubscribinze ku channel yange. Mwebale kulikinga video zange, okusharinga, okukomentinga. Temwerabira kubeera nga mugenda mu maaso okubeera nga mulikinga video, kikulu nnyo because kinyambako okubeera nti YouTube eteeka video zange out there nezibeera nga zifuna views ne channel yange nebeera nga ekula. So oluvannyuma tandika okubeera ng'odustinga bowls zino ng'ozidustingako n'eŋŋano obeere ng'oroolinga. Oroolinga ku size etali tho thin. Then nasoose n'embeera nga napreparinze sumbuusa nga nkozesa wraps zino z'otasoose kubeera nga wali oba nga asiikako ku frying pan.
nti osobola okubeera ng'okola sumbuusa nga tokozesezza zino wraps zaffe ze tumanyi oba ze twamanyira eza sumbuusa. Ti naye ekyenjawulo ekiriko zino oba ozikozesa ziri a bit tricky. So beera nga okozesa binding eyo egenda okubeera ng'ekuyambako okubeera nti sumbuusa wali eri zibeera zifoldinga bulungi era zeekwata bulungi. Nakozesezza jjiiko 2 ez'eŋŋano n'amazzi n'obeera ng'otabula n'okola paste ennungi eri thick obulungi. So kweno dough ebeera nga tewasoose kubeera ng'ogisiikako. Ky'olina okukola nti making sure nti ogitadde wansi because singa ogikwata mu ngalo n'oyagala okubeera ng'ofoldinga nga bwe tukola eza sumbuusa eba egenda kubeera nga yeekwata ebeere enzibu ya kubeera nti ogiggyayo okubeera ng'oteekamu filling. So olina giteeka wansi n'oteekako filling yo then n'otandika okubeera nga otandika okufoldinga. Ate n'ekirala nti yo teyeetaaga binding yoli gwe twakozesezza eri paste eya flour ne water. So kye kirungi ekigiriko. Ate n'ekirala nti oba ozisiika zo omuliro gw'ozisiikirako si gwe gumu ne guli. Zino oba olina okuziwa time okubeera nti zijja bulungi. So ozisiikira ku muliro nga mutono ddala. So ezo nazo osobola okubeera nga ye option ogikozesa eri omuntu atayagala kubeera ng'ogendamu no process ennene. Then this other process endala engeri gye tukolamu wraps yeno ey'okubeera nti orollinga then n'obeera ng'oyiwako butto then n'obeera oteekakoko n'eŋŋano. Kino kiyamba wraps zino okubeera nga zistretchinga bulungi olwa butto oyo gwe tukozesezza ate ne zibeera nga tezeekwata olw'obwo obuwunga oba eŋŋano eyo gye tubeera tugasseeko kuno n'etuyamba okubeera nti we tunaatuuka wali okubeera nga tutandika okuba nti tuziseparatinga butto oyo n'eŋŋano bye bibeera nga bituyamba okubeera nti wraps zino oba empapula zino osobola okubeera ng'oluggyako lumu ku lumu. So obeera ng'otandika okubeera ng'odasitinga oroolinge okusinziira ku paani yo gy'ogenda okubeera ng'osiikirako. So empapula zino omakinga sure nti size y'empapula zino eri like yenkanankana ne frying pan yo gy'ogenda okubeera ng'osiikirako oba osobola okubeera ng'oroolinga ku size yonna gy'oyagala then n'obeera nga ozisalamu bwenti nga bwenkola. Ekyo kibeera nga kikuyamba okubeera nti n'oba osazeemu size ki eya wraps zonna zisoboka okubeera nga zijja bulungi nnyo ku frying pan gy'oba okozesezza. Then oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'ozisalamu beera nga oteekako frying pan yo ekyamuke bulungi nnyo ku muliro guli medium then tandika okubeera nga oziteekako. Osobola okubeera ng'ogreasingako ne kabutto katono then oluvannyuma tandika okubeera nga oziteekako empapula. Osobola okulaba nti sayidi 2 zonna zijjako naye mba kubanga yonna njagala kubanga ngiteekako nga bwe nagikoze eba tejjako. So eno method nnungi osobola okubeera ng'ogikozesa. So buli sayidi obeera nga oggyako nti oflippinga to the other side. Eno sayidi n'obeera ng'oggyako then n'omala ate era n'oddamu n'okyusa ku sayidi eri endala. Kino kye nabagambye mbu butto oli n'eŋŋano eri gye tuba twakozesezza nga tuli mu kuroolinga yeeyamba okubeera nti wraps zino oba empapula zino tezeegatta oba tezistickinga together nti osobola okubeera nga buli emu ogenda ogiggyako mpola mpola. Then ekirala beera ng'omakinga sure nti ozikiipingira ewantu ng'ozikavalinze bulungi zireme okubeera nga zidryinga up because singa zidryinga ziba zijja kubeera nga zikalambala ekijja okuba nti tekijja kusobozesa kubanga ozirwapingamu sumbuusa. So making sure nti ozikeepinga ziri covered bulungi zisigale nga zikyali soft nga bw'ozeetaaga. Osobola okulaba nti kati wraps zaffe oba empapula ziri ready bulungi nnyo. Osobola okubeera nga kati otandika okusiba sumbuusa zonna ze weetaaze era osobola okubeera nga zino ozitereka bulungi nnyo mu katiini mu ka container n'obeera ng'ozifreezinga bulungi n'obeera nti buli weetaaze okubeera ng'okola sumbuusa ogiggyayo n'ozireka ne zibeera nga zicoolinga down n'obeera nga olwapingamu sumbuusa zo zonna z'oba weetaaze oba okubeera ng'okola spring rolls ng'okozesa oba cabbage ne carrot oba okubeera nga okola kyonna ky'oba weetaaze okubeera nga olwapingamu. Wano nabadde ntandise okubeera nga ndwapinga sumbuusa but obudde already bwabadde bugenze but yeah osobola okubeera nga kati olwapinga sumbuusa bulungi nnyo ng'okozesa eri binding n'obeera nga osiika sumbuusa ewaka oba n'obeera nga eneebeera business gy'oli n'obeera ng'otandika okubeera nga okola sumbuusa.
So osobola okubeera ng'okola ez'ennyama, osobola okubeera ng'okola ez'akawo, osobola okubeera ng'okola ez'enkoko, ez'ennyama, ez'ekyennyanja. So kisinziira ku ki ky'oba weetaaze. Beera ng'ozisiika paka nga zonna zibrowninze bulungi nnyo nga sumbuusa ziri ready. Makinga sure nti nno bw'oba ozirapinga ends zino ozinyweza bulungi nnyo. Omakinga sure nti tezisigazaawo ka space konna kayinza kubeera nga kayingiza butto, because buli weeyingiza butto aba agenda kubeera nga ye kennyini like akyuka kala addugale, n'ekirala nti nno bye watadde munda bisobola okkakkana nga byonna biyiseemu ne biyiika. So singa butto ayingira mu sumbuusa munda nga ends zino ensonda zino tewazisibye bulungi nnyo, kiba kitegeeza nti sumbuusa eyinza okkakkana nga yonna eyiikidde munda muli eri mu butto. So makinga sure nti buli w'oba ogisiba ends zino ozinyweza bulungi nnyo. Teweerabira kubeera ng'olayikinga vidiyo atanaba kubeera ng'olayikinga, okulayikinga kwa bwereere. So please mbeere nga mulayikinga vidiyo. Buli w'olayikinga vidiyo kiba kinnyamba okubeera nga vidiyo zange baziteekayo zibeera out there ne zibeera nga zirabwa, channel yange ne kigiyamba okubeera ng'ekula. So genda maaso otandika okubeera ng'osika sumbuusa, then beera nga ozisiikira ku muliro oguli medium, then obeere ng'ozikyusa ku buli side zonna paka nga zibrowninze bulungi. Tugenda kubeera nga kati tuziggyamu tubeere nga tuzidraininga on a kitchen towel oba paper towel, okubeera nga tuggyamu any excess oil. Oba osobola okubeera ng'ozireka nga like ensonda zino ziri zitunudde wansi bwe zityo, okubeera nti osobozesa butto oyo yenna ayinza okubeera nga abadde ayingidde mu sumbuusa zino okubeera nga yenna agenda avaamu. Then eno engeri gye nazisavinzeemu, zinyuma ziriko dipping sauce, naye osobola okulaba nti zonna ziri crispy ate nga ziri yummy inside. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe. Until next time. Recipe ya dipping sauce ono nja kubeera nga ngibalekera mu description box. Sobola okubeera ng'okozesa ono oba n'okozesa ketchup oba n'okozesa any other dipping sauce. Until next time, please don't forget to subscribe, like my other videos and leave a comment below.